Asi radiyallahu ta'ala anhu ngagamba ntio mbaka wangi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yangamba nzi yenga ya gamba yangamba ntila takun mithla fulan Abdallah fubanyoku labanga omuddu bwati ne bwati tomufana na luachi ya Rasulallah kana yakumu layl yali akola ibada yokuimirira kechiro fumba talaka kiyama layl oluvanyuma najireka etulaba nti okubanga okola ibada nojemanyiza nefuuka kitundu kubulamu bwo oluvanyuma nojireka mwatu muli kikolwa kibi kikolwa kivumirira era tukubirizibwa fa abakulaba obutakufaanana ngombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bwatulambise. Urwalero baduwa Allah tugenda kuongera kunyweza al-istiqama istiqama chitegezaji chikwata kuchi Qur'ani bwe yachogera ketya ate ahadisi zombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam biengerachi birungi chibe tuinzo okufuna mu istiqama baduwa Allah gwe mulamu aga furwalero bwe tuba tunaba tusobodde okubeeranga tugumalayo ekigambo istiqama baduwa Allah bakkiriza Ibn Rajab al-Hambali alayhi rahmatullah ekigambo ekyo yakyogera kama kulugacho yagamba nti mu lulimi oluwarabu tuba tukyogera chiva mu kigambo kya nyukuta ssatu ng'ebigambo by'Oluwarabu bwe bibeera ekigambo qawama qaf wa mim omuddu omulala ayinza okulowooza nti oba oliawo kiva mu kigambo qama qaf alf mim si kituufu kiva mu kigambo qawama ekigambo ekyo mu nsibuko yaakyo mu lulimi Oluwarabu kirina amakulu ga mirundi ebiri amakulu agasooka situgeetaaga kawama kitegeeza abantu abeekuumidde mu kitundu ekimu oba abeekuumidde ku mbeera emu nga bwawulira mu Qur'ani wekitiba Allah bwagati qaumi Musa mathalan amakulu agookubiri gategeeza al azmu okunywera ku kintu n'okiremerako kati mwe muva ekigambo istiqama nga kitegeeza omuddu okubaako weweekwatidde n'onywera ekigambo ekyo ombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yakikozesa mu makulu ago sahabi omu ayitibwa Sufyan ibn Abdullah Saqafi radiyallahu ta'ala anhu yajja wali sallallahu alayhi wa sallam namugamba nti ya Rasulallah mbaka wa Allah nina kye nsaba kulli fi lislami amalan la asalu anhu ahadan ba'daka mbulirayo omulimu ya Rasulallah mbulirayo omulimu mu ddiini nga gwange ogubuulire nze naye nga guliko bino wammanga la asalu anhu ahadan ba'daka nga sigenda kuddamu kubuuza muntu mulala yenna ogenda kugamba ekigambo nkitwale nze nkole buki nkole bukozi ombaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yamugamba tu Sufyan qul amantu billah thumma istaqim bibyali bigambo byombaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakadhalika atadna bwetutyo bwetwa mumanyira ayogera ebigambo nga bifunda ninga motu amakulu manji qul amantu billah thumma istaqim gamba nzikiriza Allah nsiramuse thumma istaqim oluvanyuma okole ddiini okategedde oluvanyuma okole ddiini kati Ibn Rajab ekigambo kino kyavuunula mu bigambo bye nga atutegeeza istiqama kyeki nti kalimatun jami'a kigambo
kiri kimu naye kikuŋŋaanyizaamu ebigambo bingi. Bigambo ki? Addiinu kullahu, eddiini yonna. Kati omubaka bw'agamba nti kul amantu billah, gamba nzikiriza Allah, oluvannyuma okole istiqaama, oluvannyuma onywere amakulu, oluvannyuma okole buli kitegeeza ki? Buli kitegeeza eddiini. Kye kigambo istiqaama baddu ba Allah. Chajja mu Qur'ana yekitiibwa, owekitiibwa Allah ng'akyogerako, era yakyogerako mu siyago za njawulo. Siga kitegerekeka mu njatula. Sheikh Ahmad bw'agambye, agenda kyajja mu njatula za njawulo. Waliwo Allah bwe yayogera ku kigambo istiqaama ng'atulagira, nga kiragiro, fi'lu amrin, fi'lu amrin mulzimun, kikolwa nga kyakulagira, nga kituwaliriza okukola ekyo Allah kyakola ki? Kyatugamba. Waliwo ayat okugeza owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala aga nti inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ekigambo kino niwankubadde kizze mu swiga nga si ya amru, naye maana al amru, amakulu gaakyo kulagira nti abaddu abawangadde mu nsi faqalu, ne bayisa ku nnimi zaabwe oluvannyuma lw'okutebenkera kw'emitima gyabwe ne bayisa ku nnimi zaabwe ekigambo ky'obukkiriza, ne bagamba nti rabbuna Allahu, omulezi wa faani, thumma istaqamu, bwe bamala ne bakola eddiini, tatanazzalu alayhimul malaika, abantu abo malaika za Allah ez'okusaasira zigenda kujja gye bali. Kigambibwa mu tafasiri ezisinga obungi nti mu kaseera ka k'okusembererwa okufa, awo malaika we zikukyalira, ezo malaika ezitwala omwoyo, awo malaika za Allah zigenda kujja nga zireese obubaka bugamba ki? Alla takhafu wala tahzanu. Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah yagamba nti ekigambo kino alla takhafu, zibagamba nti temutya, temweraliikirira, fadhunubukum maghfura, amazambi gamwe Allah yagakola ki? Allah yagabasonyiwa. Okategedde? Kati malaika za Allah zigenda kujja ku ssaawa eyo zikuwa obubaka obukumakuma, kuba bannange okufa kuzibu, tewali kufa yali afuddeko, naye okufa kubyogerwa kufa, ebintu si biki, si byangu. Essaawa y'okusisinkana Allah wo, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, olina okutya olunaku olwo lw'ogenda okuddizibwa eri ani? Kati malaika za Allah zijja zibaga nti alla takhafu wala tahzanu, temutya, temweraliikirira, wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun, tubawa mawulire ag'essanyu, tubasanyusa nti waliyo ejjana Allah agibawadde gye mbadde musuubizibwa ebbanga lyonna ku nsi mu kusinza kwammwe. Ago mawulire malungi oba si malungi? Gava mu istiqaama, thumma istaqaamu. Omuntu agambye nti rabbi Allah, omulezi wangani, thumma istaqaama, oluvannyuma n'akola eddiini. Okukola eddiini kyeki? Kyekyo buli kimu ekitegeeza ki? Buli kimu ekitegeeza eddiini. Ekigambo istiqaama okunywera kitegeeza okukola emirimu gyonna ekitegeeza ki? Ekitegeeza eddiini. Then waliwo aya endala owekitiibwa Allah alagira omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga naffe tuwulira, aya eri mu surati Hud aya 10:12 aga nti fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, muterere munywere ku ddiini, na buli yenna asazeewo okuba omusiraamu n'agoberera
naje murukira machika ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yakoze kigambo tauba wa man taba ma'aka ngabe twala bichigambo cha Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah buyagamba nti tauba singo kubere enkuru singo kubere yaman hiya taubatu minal kufri ila iman yemuddu okwene nyabuli chonna ekitegezo obukafu nale kalubale yenna mwenenya na asiramuka yitaube singo kubeyachi kati Allah fastaqim kama umir wa man taba ma'aka kati yu Allah tabaraka wa ta'ala alagiro mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ibaratin fi kalimatin wadhiha chigambo chanduru kufuchi lagiro bil istiqama falidhalika fad'u wastaqim yunayo aya weri siwe chidi falidhalika fad'u wastaqim Nemu surati Yunus wechitiba Allah tabaraka wa ta'ala atulage chigambo istiqama ngachiragira bannabbi abalala abatali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam chafa aya ziringa satu osobolo zitegera bulungi bobu zivudde mabiga katono wechitiba Allah gatwa auhaina ila Musa wa akhihi anta bawwa'a liqaumikuma bi misra buyutan aya kumeka sheikh jinkeberere Allah nga agamba Musa nti Musa gwene muganda wa Harun mukwata abantu bamwe mubatwale Misri Chigambo Misri chitegeza ekitundu kyonna ku nsi. Niye bwe kiba ko tanwin. Allah abatu gaba Misri eyo nga bweri kati. Obogazi wa mukatono. Twalire mu Israeli yawo, ni Palestine yawo Saidi ezimu. Yeba Misri kasuranga chiri ko tanwin. Kati antabawa biqaumikum bi Misra buyutan. Allah yategeza Misri. Kubaga ali matwale ga Firauna. Alayhi min Allahi ma yastahiku. Kachamu ganti waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu s-salah. Ama yumba gamugemba mfule bibula. Je mtundula nga mukolachi? Nga musala muyimirizewe s-salah. Swalachi Allah yasingo kujimanya. Bwebali basala. Enzo kubefanagana mwe yafe. Oinzo kubaza ukana muko katono. Ni Allah bagai muyimirizewe oji? S-salah. Seka ayidake gambetia. Wa auhaina ila Musa wa akhihi kati ayiddako tulabe bigambo ya nabi Musa alayhi salam ngaropa abantu bano ewa Allah tabaraka wa ta'ala ngamuganti Allah wangi abantu bano guwa bawa sente no bagagawaza edake gambete Allah guwa wa Firauna nabantu be emali munsi basobolo kolo obuchi emali je bakozesezzo kolo obujemu qala Musa wa anna jaa ataita Fir'aun qala Musa wa anna ataita Fir'aun wa anna zinatu wa amwala rabbana mulezi wafe Allah gwo wadde Fir'auna amwalan esente munsi wazina tan nebintu ebyokweyagala ekitufu abantu ebali mu mbeera nnungi ekyo kikoze Allah ne bakozesa byoba wadde okwonoona kati wano waliwo edduwa enkambwe yamugamba nti rabbana tumisa ala amwalihim siwe kiri liyudilu an sabilik bakozesa byoba wadde okubuza abaddu bo ne babula ne babuza n'abaki Nabadu nebaba kuchoya gara kati asaba Allah mganti Allah wange nkusaba obavu waze Fatme sala amwalihim bakoleki bavu waze tebaya vuwala Allahu akbar gena msurati al-a'raf olabi Allah ki yakola abantu abo kubanga ensi Misri nsi yako yali yimiriddewo kumere ebanga lyonna yali yimiriddewo kumere Nga chachobu kwa kachiba na chiba guzaa balala.
naye Allah agamba sura Al-Araf n'agamba nti nagezesa abantu ba Firauna bisinina nembagezesa n'ettaka obutabalako mmere, ekyo kyajjanga kibonerezo. Allah atandise okubaavuwaza, okiraba Oluganda, Allah n'abakendereza mu bibala n'abakendereza mu maali, obaoliawo banaamutegeera. Okiraba Oluganda, kati Allah n'abaavuwaza, edduwa Allah yaja kati aya eddako wetwagala okujja ekigambo istiqama, n'agamba Allah kad ujibat da'awatukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Siwe gamba aywa Allah naga nti kad ujibat da'awatukuma, edduwaya mweje mwanu kudde jemusabye njikozeji njanu kudde. Nebo tunulida aye rievu deke yedduwa ilaga nti Musa ya sabayeka wakala Musa siweri wakala Musa, Musa ya sabachi ya sabayeka ye ya gamba ne Allah bwilaya nukula ya gamba tikad ujibat da'a watukuma, edduwa ya mweje musabye mwembi njikozeji. Lwachi ya gamba mwembi Sheikh Abdullah, lwachi Allah ya gamba mwembi da'awatukuma, edduwaza edduwaje musabye mwembi njikozeji, lwachi bwe ya gamba techimala kubanga omu yali asaba ngomulala bwaddamu nti amina. Omu yali asaba ngomulala bwaddamu nti ki tuba tuwenkanyi, nze bwenja wanu nensaba nempanika emikono nga mwe muddamu amina, byennyini byensaba namwe bamukoza ki namwe byemba musaba okyulira Oluganda. Naye kati abaddu balina ensonga awo batugamba nti awe mba temusaba, temusaba hatta niwe mba titemuddamu amina, kale minisiza mu mutima ya akhi si kituufu. Edduwega nti Musa yali akola ki, naye Allah bwelaya nukola nti kad ujibat da'awatukuma, edduwa gye musabye ababiri njikoze ki njanukudde fastaqima, kati mmwe mwabaterevu mwe Musa ne Haruna n'abakkiriza abakkiriza abatono istaqi mugende mukole ddiini, ekyo kyali kiragira okuva eri Allah tabaraka wa taala ng'alagira Musa nani ne Harun. Kati Allah yogedde mu Qur'an ekigambo istiqama ng'atulaga nti kiragiro tuteekeddwa kuteeka mu ki, tuteekeddwa kuteeka mu nkola. Alagidde mbaka Muhammadin n'alagira abakkiriza n'alagira ne bannabbi abaamukulembera, tulina okukola istiqama, tulina okunywera mu ddiini, ne tukola eddiini, buli ddiini kyekitegeeza, buli mulimu gwonna ogutegeeza eddiini n'ogukola. Era mu Qur'ani Allah yatulaga nti mwatu okukola eddiini kirimu ebirungi bingi, okukola eddiini Allah atuwa bingi bwe tusalawo okukola byayagala. Wallahi mutusalawo okukola emirimu gya Allah ntukole eddiini Allah atukolera bingi. Allah bano bwe yali abegula kuyaga nti wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, aya siweri la asqainahum ma'an ghadaqa, singa banywera kale ne bakola eddiini la asqainahum ma'an ghadaqa, Allah aga nti nalinja kubateere eggulu libawa amazzi amalungi libawa enkuba ennungi kubanga bwe bugagga. Umar bwe yagamba nti ainama wujida alma wujida almal, amazzi bwe gabeera obugagga bubaawo. Kati wano mu aya eno Allah atugamba nti singa abaddu abo byalayogerako Allah bali betusosa okwogerako Musa n'abantu bene Firaun, singa baterera ne bakola eddiini ne bakola Allah byayagala, Allah yali bateredde enkuba ennungi ne balima, ne balima ne biba birungi ne bafuna obugagga ne bawangala bulungi mu ki. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakati, kale singa bakkiriza Allah ne bamutegeera, Allah yali bateredde obugagga ebirungi mu nsi. Okategedde mudwa Allah istiqama, okukola eddiini
kullu ma ya'anihi kalimata din, buli chonne chitegeze chi eddi. Na yomba ka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mahadith ya Imam Ahmad alayhi rahmatullah aganti istaqimu walan tuhsu, mukole dini, mukole na buli chonne chitegeze dini, lan tuhsu, ne temusobola kujimalayo, temusobola kola dini yonna. Kati hadithi ene ringe tugondeza, temusobola kola dini mukola ki ne mujimalayo, temusobola kola byonna buli kimu ne mukikola ni chiterera ngabo kino kola ki. Jumla eno etegeza nti tahqiq al-istiqama, okutuukiriza ekigambo istiqama mbutuufu bwakyo mbujjuvu bwakyo, minal mustahilat, tekisoboka. Qaribu, kati amagezi gatuwa nti fenna buli muntu waali alwane bweziringirire nga bwakola ki, bwasobola okubaako kyatuukako, okubaako watuuka mukole eddiini. Oyinza okubanga entambula gy'oyina tekutuusa Masaka oba tekutuusa Mbalala, naye ng'okulaga nti niya ye ebadde nywevu okugenda wa, otandika noga Allah wange nafiira mu kkubo, kale kanfiire mu lugendo, eyo yenzikiza yetuba nayo ku istiqama. Kufiira ku lugendo, ekigendererwa kyaffe si kola dini kujimalayo, aa ekigendererwa kyaffe okufa kutuuka malaika walumbe naye kunona ng'okyali ku kkubo ki, okyali ku kkubo eggolokofu, okyali ku nkola entuufu, okyali ku ddiini. Ekyo kye kigendererwa kyaffe, ihdina siratal mustaqim. Mustaqim ne muva mu kigambo istiqama, mustaqim okiraba Allah waffe tulungamye ku kkubo eryo. Ekigendererwa kyaffe si kulituusa gye likola ki, si kutuuka gye liraga, wabula okufa kutuuka walumbe n'atutwala Allah n'atujulula mu bulamu bw'ensi nga tukyakola eddiini. Kyekyo tewali kirala. Tuvulaba Allah tuba ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, nti abanga abakkiriza olira Allah bwakowola abakkiriza tiyagamba nti abantu ittaqullaha mutyani mu butuufu bw'okumutya, ate ffe abakkiriza ffe abakkiriza tutya Allah mu butuufu bw'okola ki, wala tamutunna illa wa antum muslimun, okufa kutuuke nga muli baki, muli basira. Ffe abakkiriza ya ayuha alladhina amanu aminu billahi, abanga abakkiriza mukkirizani, eyo yembera kutuyina okufiira, tuyina kufanga tunonya Allah waffe, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, tuyina kufa nga tuli kuki, tuli ku ddiini. Bwe tunaakola ekyo Allah tabaraka wa taala naffe ajja kutukolera ebyaffe byetwetaaga. Kyekigambo istiqama. Baduba Allah istiqama mbaka agambye nti muyinza obutakisobola, temujja kukola ddiini mugimaleyo. Wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah, mukimanye nti mu byonna bye mukola mu ddiini, okusiiba, okuwazzaka, okusaddaaka, okukola hijja, okukola umra, okwawula Allah, okumufumiitirizaako, okumweraliikirira, okumutya, obugumiikiriza, okuyunga enganda, byonna bye mukola agaye nti mukimanye nti khayra a'malikum as-salah, togenda kukola mulimu mu ddiini gusinga swala. Kati gwalwana okufiira ku ddiini, ekyokutandikirako kifunye swala, khayrul a'mal,
Bwemuli okuzibwa okubeera omuki? Okusinga okubeera omulungi. Kati bwe tuba nga twenywereza ku ddiini, oluvannyuma lwa Ramadan, bye tuba tulina okusookerako swala. Eswala okugyekwatako, ekyokuba nti ozisaala eswala ttaano tekimala. Okuzisaala mu biseera byazo kikulu. Okuzisaala nga bwe ziteekeddwa okusaalibwa, bi arkaaniha wa sunaniha, kikulu. Nojjuza empazi, empagi za weshurutu za n'okola wuzu mu butuufu bw'okola ki? N'obanga weekuumye wuzu bulungi nga bw'oteekeddwa ogikola ki? Okugyekuuma. Wala yuhafidhu ala alwudu'i illa mu'minun. Maka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hadithi yunatugamba nti n'ekikolwa ky'okwekuuma wuzu kikolebwa mukkiriza. Alistiqama. Badwa Allah kigambo istiqama kigambo kikulu nnyo. Majalatul istiqama. Ekigambo istiqama tukinoonyeza mu mbeera ki? Istiqama awalan tukinoonyeza mu bikolwa. Tukinoonyeza mu bikolwa. Wafaalul khaira. Allah yatugamba tukole emirimu emiki? Emirungi. Tuteekeddwa wakati mu kwenywereza ku ibada, tuteekeddwa okubanga empisa zaffe nnungi. Ng'ebikolwa ebiva mu ffe ebirabwako abaddu abalala, mwatubiwe essanyu. Nga biri ku ddiini ebikolwa byaffe. Baddu bangi ayinza okubanga ebigambo bye birungi, naye mwatunga ebikolwa byo si biki. Nga bw'onoonya istiqaama mu birala, mu bigambo, osobola okugifuna. Naye nga mbikolwa tewakola ki? Kati tuba tulina okunoonya istiqaama awalan mu mpisa zaffe. Tyo wekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala ngombaka sallallahu alaihi wasallam yatutegeeza, haithuma kunt, wonna wokola ki? Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Bw'oba olina w'oseeredde, ogoberezaako ekirungi, oba oli awo ekirungi kino ky'okoze ne kisangulawo ekiki? Ekibi. Ebikolwa byaffe kikulu nga tunoonya istiqaama n'okwekuumira ku ddiini. Then tunoonya istiqaama mu bigambo. Ennimi zaffe zino nazo zirina okusiramuka. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatwewaza nnyo nga tuli mu kisiibo ebigambo eby'ensimattu. Ebigambo eby'ensimattu, ebigambo eby'okutemerera. Wakana mutaki anfajalas faqala ala wa qawli zur. Ekigambo eky'okutemerera, ekigambo ky'okutemerera, kutemerera omuddu. Kiriko ne hadithi endala nsonga y'ekisiibo nga wetubadde mu Ramadan, nti man lam yada qawla zur wala amala bihi falaisa lillahi hajata min an yada ta'amahu wa sharaba. Omuntu atasobola kuleka bigambo bifaanana bwe bityo byakutemerera mu kisiibo, Allah si mwetaavu wakumulaba nga alumu enjala ali emmere. Era nga bwe twalaba Mama wa Aisha radiyallahu anha, iyi yali akitwala nti ebigambo bifaanaganako bwe bityo omuntu abanga alidde emmere aba asibulukuse radiyallahu ta'ala anha. Kati nga bwe tubadde mu kisiibo nga tweraliikirira ebigambo bifaanana bwe bityo, era bwe tulina okusigala mu kwenywereza ku ddiini, tulina okusigala nga tuli bagumu, nga twenywereza ku mpisa ennungi, nga tulongoosa ebiva mu bumwa bwaffe. Tubadde mu kisiibo ng'ebigambo eby'obuwemu, ebigambo mwe bimusuubira nti biyisibwa mu kamwa, ebyo byennyini abamu muyina enkola, ebintu ebyo bayita eby'obuwemu,
mbumumbi ogera na manyagabio kubanga ge manyagabio. Si chitufu. Kasitoma nyanti ya chigambejo chesitaza. Chiri mwevyo. Ebile tenso nyi kumuntu kubyo gerera murujude omanyanga. Teche chigambo mwatu mbusiramu si chichi. Si chirunji. Ichigambo rafathu. Rafathu. Bigambe bibera ebiyinza okubera wakati w'omwami n'omuki oba girlfriend ne boyfriend naddala abavubuka abakwana ebigambe ebyo mu kisibo bibadde byagaanibwa byimu kubikendeza ku mpera zaaki kati tugende nakyo maaso tugende nakyo maaso ebigambe obadde ba Allah tubigire ddala mu bigambo ebyogerwa mu mboozi zaffe. Ezoru watu, ngatuli mbanafe, nemboze ezomu chama. Echo istikama, tujinonye zambiga. Omuntu bwakola istikama kululimi. Ebikolwabe nebita terera. Eyeba istikama tunukaviba. Kuba kunywero, kuba kuterera kudini, kwa bulimba, abache itabweisi. Chechimune waba kule dini mbikorwa. Niyengo lulimi lwerubi. Era istikamatu nukaziba. Abatele de kudini. Anyo de kudini. Nemu ngeri ya kweita. Ya kweita chatali. Biombibi ino kolaji. Okutele era n'okunywera. Okubera kudini. Echo kusatu omutima. Erebi korwabi webiterera. Nebi gambo nebiterera. Nino sigala ngo mutima gukukalubiye ngo gubiye teguli mutakuwa teguli mukhaufu teguli muraja esubi mu Allah tabaraka wa taala gujudde kunut okugwa mu esubi gujudde obukakanyavu ogwo mutima bwe gutaterera era istiqame iba ya kitundu tesobola kujula okulekanga no mutima gukoze eki timagona gujju. Kuba twamanya nti waluwe emirimu gye tukola bikulubina n'emitima gyaffe. Okufumiitiriza ku Allah. Okumutya. Okumwawula. Okiraba ebyo bikola bya mutima. Obugumiikiriza. Okumwesiga Allah. Okumwesigamira. Ebyo w'otaba nabyo ku mutima. Ebikolwa byo n'ebigambo byo ne w'ebiterera. Ojja kusigala tonna bakola kiri. Istikama ejjudde. Eina kuba mbikolwa eina kuba mbigambo eina kuba ne ku mutima gwo mu kifuba kyo. Tufula mukama ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam luganti attaqwa hahuna bw'omala okuterera mbikolwa byo ebikolebwa emikono n'oterera mbigambo then okutya Allah kusigalawa naye tosobola kusiwuka mpisa bwe bagamba ko tolina imani seeka n'oganti attaqwa hahuna uboli imba katika demudu wa Allah eche chigambo istikama bwe chitio bwe chitegeza mutuna akula istikama Allah agenda kutukolera ebye bei ebye amagero Allah agenda kutuga gawaza nga butulabye wa allahu istakamu ala tariqati Allah ja kutuwa obuchi. Allah ajja kutuwa obugagga. Ajja kutulongoseza embeera. Ekigambo istikama. Tekitegeeza nti bw'okola istikama ofuuse malaika. Si bwe kiri. Awali istikama. Suubirawo shay'un min at-taqsir. Wasobola okubeerawo k'okuddirira. Mu mbeera emu oba endala. Wasobola okubeerawo shay'un min al-futur. Okiraba naye ku levels entono ezitandikirwako kyovola mu surati al-fussilat Allah yakijjayo amakulu ago n'atugamba nti istaqimu ilayhi wastagfiru. Okategedde mukole eddiini ate mumusabe Allah tabaraka wa ta'ala abasonyiwe lwaki kubanga osobola okukola wa kullu ibnu adama khata naye ne wabawo taqsir. Kirabo Uganda Sheikh Yahya bobanga buli runaku mu Ramadan waliosala talawiya
era kamunana oba makumi abiri nga kati omaze sabiti namba tomanyi swala ya kiro ya deraka ebbiri hadha shay'un min at-taqsir oba weeragajjalidde kati akaakaako akatono ako akennaku ebbiri esatu kakusuubirwamu kati bwe kabaawo istaghfir musabe Allah akusonyiwe kati wabanga Sheikh Abdullah Sheikh Yahya asabye Allah musonyiwe olw'okuba tasadde tahajjudi ennaku mmeka kiri kitya kuturaka essala bantu abaleka essala salawati lmafruda muddunga tasaala abaddu abasaalako fajiri ey'okumakya kubanga bamu balina ensonyi ku bakyala baabwe n'asaalako fajiri n'addamu okusaala ekiro ng'akomyewo aye tasaala laakanya asaalayo bbiri oluusi asaala witiri asaala emu kiraba oluganda oyo alese swala salawati lmaktuuba kati oyeetaagaki oyeetaagaki abooluganda munamwagaffe olwaleero gubadde ku al istiqaama kukola ddiini kukola ibaada zonna Allah tabaraka wa ta'ala nga bwazeetaaga mu bujjuvu bwazo ziyinza obutatuukirira kutuukiriza ekyo mu bujjuvu bwakyo naye qaaribu semberera weerwaneku okusinziira ku busobozi Allah bwakoze ki bwakuwadde baddu baagenze mu umra situwagenze mu umra kubanga obusobozi bwaffe tebwakoze ki ekyo Allah takikusaba kubanga obusobozi tebukola ki obusobozi tebuliiwo naye ky'olinako obusobozi ekyo Allah kyakola ki ekyo Allah kyakwagaza muddu wa Allah swala ogisobola bw'oba weefuddeko ne weerwanako n'okusiibako mu wiiki ennaku bbiri okikola ki okisobola kale ennaku ssatu mu mwezi okikola ki ekyo Allah kyayagala okuyisa obulungi bakadde bo ekyo Allah akikola ki era okisobola ekyo Allah kyakwetaaza okunoonya ku bantu b'enganda zo ekyo Allah akikwagaza kuba okikola ki ekyo okisobola yeyo istiqaama Allah tabaraka wa ta'ala sawa yaffe bwetuuke y'okuva mu bulamu bw'ensi tutuuke okubuvaamu nga y'embeera gye tukola ki gye tuliko hadithi ya Sufyan gye tusandikiddeko era gye tuba tukomako Sufyan ngo mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amuga nti qul amantu billah muddu wa Allah gamba nzikirizani zikiriza Allah okukiriza Allah osobola oganda kiri ku mutima gwa muntu kuba al iman huwa tasdiq naye lwaki ekigambo kino tukubirizibwa okukiisa ku nnimi zaffe ekigambo amantu billah kuba kirimu adhikari za mbaka Muhammadin ezabuli kumachana akawungezi mwekiri wallahi raditu billahi rabban wa bil islami dinan kifaananako okulamiriza nabagambako lumu asada ashabi almadhahib abamu abagamba nti yajuzu talaffudhu binniya lilmubtala bilwaswasa muntu kasitoba ngo oyina okubuza abuzibwa mu kifuba kyo yajuzu laka talaffudhu binniya baga osobola okwatulanga enniya ng'ogenda okukola omulimu gwonna n'ogisa ku lulipi baga nti yajuzu kati na kino kifaananako bwe kityo okulamiriza buli lw'okiyisa ku lulimi lwo tosigala kyekimu raditu billahi rabba nsiimye okubanga Allah yeki ye mulezi wange kitegeeza ki ye mulezi wange kitegeeza ki sheikh ye mulezi wange Allah nyinza okubanga bwe ngenza okunoonya sente sifunye ajja kummalira kyekitegeeza wallahi nyinza okubanga eka siina kyakulya ajja kukola ki ajja kummalira Allah omukyala mulwadde omwana mulwadde walogo bagobye ku ssomero raditu billahi rabba kyekitegeeza nti ebyo Allah abikola ki ebyo Allah abisobola nina kuteekawo asbab kyekitegeeza sheikh ekigambo rab kyekitegeeza nti yeyeesigamirwako yagabirira yagaggawaza
Allahu akbar. Kati mbaka gamba Sufyan, kul amantu billah. Gamba mukiriza Allah wangi. Thumma istaqim. Oluvanyuma gendo okolechi. Gendo okole din. Chigambe echo checho chuetaga era choteetaga kubeera ng'obuuza omuntu omulala yenna kikumalira. Bw'oba okikoze sabu ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala abeerenga akusiima. Badwa Allah n'ebigambo ebyo tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atugase nabyo. Tusaba Allah atuteeke mbaddu abawulira ebigambo ne batwalamu ebisinga okubeera ebirungi. Tusaba ekitiibwa Allah atuwangaze nga tuli basiraamu, atutwale nga tuli bakkiriza. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala atugabirire ne famire zaffe ne baganda baffe ne mikwano gyaffe n'abasiraamu bonna mu nsi yonna. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala asuuse buli mulwadde omusiraamu, asaasire na buli mufu yenna omusiraamu, agaggawaze buli mwavu yenna omusiraamu. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala nga tumutongoza nti yasinzibwa teri kisinzibwa byonna okuleka ye Allah. Tumwebaza ku byatukoledde, tumwebaza Allah olw'ekyengera ky'abakyala, tumwebaza Allah tabaraka wa ta'ala olw'ekyengera ky'abaana abazadde n'emikwano. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala atukuumire byatuwadde ataabi tuteremu omukisa. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala na buli yenna ali muffe ng'alina okukalubirizibwa kwonna okw'embeera yonna. Ayinza okuba akalubiriziddwa lwa bwavu, ayinza okuba akalubiriziddwa lwa bbanja, ayinza okuba akalubiriziddwa lwa kirwadde, ayinza okuba akalubiriziddwa lwa mulirwano. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala tugende okuva mu kifo kino ng'amuwadde obufulumiro, amuwe obulamu obulungi, amusinze nga talina kweraliikirira kwonna yadde okutya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.